Alright, tuli Kamwokya right now, tuli Kamwokya. Embeera batwala omubiri gwa Asia ku kisaawe ky'e Mami, gyebaleko. Naye gyebaleko, ssebo. Amannya bakuyitaani? Amannya agange nze Nakato Florence. Obeera eno Kamwokya? Mbeera Kamwokya. Alright, Asia abadde eno? Asia abadde abeera eno. Kamwokya. Kamwokya. Amazeeyo bbanga ki gwe lyomanyireyo? Myaka mingi, kuva nga muto. So mbeera ki, kiki Asia, embeera ze zibadde zitya eri mu kitundu? Abadde mubi. Asia abadde muntu w'abantu, azanya n'abaana, buli omu amuwa ekitiibwa kye nga ye. Asia tayita ku muntu, okitegeera? Asia amanyi omuntu oba gundi afunye akazibu, addukirawo byeyo. Kakati tuwuliddewo enkaayana nga bagamba abadde musiraamu, abalala yalokoka. Abadde musiraamu naye nga yalokoka, yayatula obulokozi, kyekituufu. Asiya yalokoka ne taata we yakkiriza n'amutuwa. Abadde wakuziikibwa leero saawa 10, taata n'asalawo n'agamba tunamuziika enkya. So taata yakkiriza nti Asiya mulokole, musiraamu? Yes, akikkiriza nti mulokole. Mulokole. Hello mami, amannya bakuyitaani? Nakayima Justin. Okay, obeera Kamwokya? Yes. Eh, Asiya kiki omumanyiko? Asiya mmanyi ng'omuntu w'abantu, atayita mu bantu ku muntu yenna, ate omuntu omulungi ennyo ennyo ennyo. Asiya muntu mulamu. Asiya abadde mukazi mulokole. Abadde mulokole? Yes, kuba taata we mu taburi. Abadde asabirawa? Abadde asabira mu kyaki ez'enjawulo zonna kumpi eziri mu Kamwokya muno, zonna abadde azigendamu. Kiki kyomuyigiddeko nga gwe mu bulamu bwe? Nze kyemuyigiddeko nga nze, kuba muntu, okuba omuntu, okuba nga abadde mu mbeera ng'eyo nga mumanyi, si ye muntu ali awo nti waya zitegeera bulungi, naye okuba nga ayagala abantu, tayita. Waya tezitegera, tezikola bulungi, otegeeza ki? Kale tugeze nga aliko short ku mutwe, waya ze zibadde tezikola bulungi, naye kati nga bw'ali muzi, kyemuyigiddeko okuba nga buli muntu yenna alina okuba n'empisa n'obuntu bulamu, oba oli mulamu oba toli mulamu oba oli mulalu, kale Mukama kozesa ekitone kyo kye yakuwa osigale nga wooli. Yes. Birungi ki bye mumuyigiddeko nga mmwe ab'omu kitundu? Ebirungi bye tumuyigiddeko, Asiya wa ddiini. Asiya asabira buli muntu. Asiya ne baba takumanyi, otuuka kubuuza anti, "Oli otya munnange? Nkusabidde ogule emmotoka." Yes. Ayagaliza? Ye ayagaliza. Abadde muntu mulungi nnyo. Amannya bakuyita? Come close. Aisha. Aisha. Eh, Aisha, obeera wa? Mbeera Kamwokya. Eh, Asiya omuyita otya? Asiya abadde mukwano gwange, nga tusaaga ng'agamba anti, "Nkusabira okole nnyo ofune ssente." Asiya abadde talina buzibu, nga muntu w'abantu, ayagala banne, naye Mukama amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Okay, so musuubiddwa ki, mugenda kusubwa ki ku Asiya? Tugenda musubwako ebintu bingi, TikTok video ze, abadde fan waffe. As in, sina nakyakwogera. Oh bro, come on man. Amannya bakuyitani? Bampita, nibanyeta Rofanansiyo. Asiya birara munywani wanje munonga. Kwabire nambugana ati, "Uncle," ati, "Wasiiba ota?" Ati, "Biki biki?" Abadde akuyita uncle? Eh, abire nanyeta uncle. N'edduuka yangye erinyine abire nanyizayo ati, "Uncle, eriizooba nyenda asiibe enjara." Muheerezayo ebinyobwa, muheerezayo ki, ati, "Uncle, kotampeereza buto buto." Ngimuheereza, muheerezamu n'2000. Asiya abire ataine buzibu, kwonka mwana, ensi egi ku orikuteera step, hariho abatakukwagariza. Eh, reka tushabire Asiya ahuumure omu busingye. Asiya ataine ebindi ebirikumu. Alright, tuli Kamwokya nga nabagambye. Right now tuze ku kisaawe, embeera nga bw'ogiraba, abantu bangi nnyo. Simon, nga bwobalaga over there abazogera. Mami, let me talk to some people. Bro, gye baliko. Kale gye baleko. Amannya bakuyitani? MC Vital. Okay, MC, Asiya ono obadde omumanyi? Asiya mumanyi, abadde muntu wange nnyo. Kiki omumanyiiko? Abadde munakatemba. She has been a comedian, yeah. So the last time I worked with her, actually, we are working on a project. That's why I was MCing on a function. So Asiya najja, I was there, I have the clips, nze ndaba nemujukirirako. So she was so sad mbu atuvuddeko mu mangu nnyo ag'ekitalo. So it's so sad to entertainment, it's so sad to everybody munakatemba, era ntuusa okusaasira kwange to everybody ali mu comedy industry. Abadde comedian? Abadde comedian, yeah, she has been a comedian. Ate nange mbadde nkola naye nnyo because I've been an MC, nga nkola ku parties, nga muyita, nga muwaayoko bugigizi ne tukola wamu, so It's so sad nti atuvuddeko. Mu bigambo bisatu, Asia oyinza mu describing otya Asia? She has been a free lady, loving, so respectful. Yeah, that's all I can say. Thank you so much. Basebo ne bannyabo, embeera nga mugiraba right now, tuli Kamwokya ku kisaawe era nga omubiri gwa Asia guleetebwa wano, bali guyisaamuko mu kitundu. I'm here with a few. Mama, gye baleku. Kale sebo, naawe gyebale. Manya bakuyitaani? Manya bampise Clarissa 46. Oli muyimbi? Nedda, ndi TikToker, yeah. Asia ki kyobadde omumanyiiko? Asia mbadde mmanyi ng'omuntu asanyusa abantu era nga tumusuubira e Dubai saawa yonna. Mubadde musuubira bbanga ki? Bae tumusuubira mu mwezi ogwokubiri ku Valentines Day, yeah. Okay, so tugambe nti musuubiddwa muntu kika ki? Asia tusuubiddwa omuntu asanyusa. Teri muntu asobola kureplacinga Asia. Ekiti kye tubadde tumulabiramu taliiyo era simanyi nkyalibaawo. Mu bigambo bisatu, Asia oyinza munyonyolera eri omuntu abadde tamulaba nga amulabira wala? Omuntu abadde talabanga ku Asia oba nga tamumanyi, Asia muntu abadde asanyusa abantu. Oba oli mu kiti ki ng'akola bucomedy, nga naawe ne bw'obeera ku TikTok oba ku Facebook oba ng'oliro oyagala otule mu sound eyo Asia gy'aba akoze. So Asia abadde muntu mulamu. Mwe nga batiktoka munyoleddwa mutya? Ffe nga batiktoka siyinza kulimba, naye tunyoleddwa nti bambi tuli wamu ne mama wa Asia ne taata oba famire yonna. Era nsaba ntumireko ku baana bambi abagezezaako okuba nti bawaayo kye basobodde, ba team One Love ekulemberwa Nakanka Kaivon ne Papa Alan. Thank you very much. Abaana bawaddeyo sente, so twebaza era tusuubira zigenda kutuuka olunaku lwaleero gye ziraga. Webale nnyo. Alright, mami, amanyi bakuyita? Amaanyi bampita Suzan Namono, mbeera wano Mukamwokya. Banange, kitalo nnyo kya Asiya. Asiya abadde mukwano gw'abantu. Asiya abadde tasosola. Asiya tamanyi jjajja. Asiya tamanyi mwana muto. Asiya muntu waffe. Asiya amanyi erinnya lye bayita auntie, amanyi erinnya lye bayita uncle. Buli gwalaba asanyuka. Naye bannange, tufiiridde kintu kikulu. Asiya tubadde tumusuubiramu bintu bingi. Mukamwokya nga naffe agenda tujjayo wansi abali bubi. Bannange, kitalo nnyo, kitalo ddala, kitalo, kitalo nnyo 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 nnyo. Biki bye musinza okumusibwako? Biki ebirungi bye badde akoze mu kitundu muno? Asiya abadde atusanyusa mu ngeri yonna. Ayinza okusanga oluusi oli mu mbeera ndala nga Asiya akuteekawo ng'aleeta ekigambo ekikusanyusa, ng'abeerawo akuyimbira, ng'oluusi kutya. Ejja mami ng'akola ki? Ng'atusanyusa mu mbeera, oba oluusi akusanze toli mu mbeera, oba oli ku dduuka, oba ebintu tebiri kutambula, n'abeera ng'asaaka naawe. Oluusi akuyimbiramu, oluusi alina engeri gy'akola faanisize n'abeera ng'akusanyusa ng'omuntu. Omuntu atamanyi Asiya oyinza kumunyonyolera otya afune ekifaananyi ekituufu ekya Asiya kyabadde tamanyi? Asiya abadde omuntu ali abnormal, atetegeera bulungi. Asiya abadde nga muntu atetegeera bulungi, naye nga Asiya nga bw'abeera awo nga bw'omuyita kale erinnya nga Asiya akuddamu, ng'ate Asiya aba alaba, naye ng'obwongo bwe bubadde nga tebutegeera bulungi. Kati mbeera ku kisaawe wano, ki ekiddako right now? Ekiri wano ku kisaawa, abantu tuli mu masiga mangi, tuli kukaaba. Abantu badduka sondo ne sondo bayingirawo okulaba kiki ekituuseewo. Ki ekigenda okukolebwa wano ku kisaawe essaawa eno? Saawa zino bagenda kuteekawo tendi. Omale okuteekawo tendi, abantu tukuŋŋaane, then wabeerewo kye bagenda okugogera oba ku byokuzika, tuorganizike gundi Asiya tumutwala wetugenda okumuziika. Agenda kuziikibwa ddi? Tetumanyi, tetunaba kumanya entegeka kubanga ebisinga bungi twakatuuka saawa zino. Kale mami, amannya go? Amanya Susan Namono. Obeera wa? Ndi wano Kamwokya area. Okay, webale nnyo mami. Alright, omulungi atulaba, nga olengera embeera right now, Asiya omubiri gwe gutuusiddwa wano ku kisaawe Kamwokya era abantu bangi nnyo nga balala basuubirwa okujja right now, abagenda okujja mu kifo kino. Tenti nga bw'ogiraba bali kugipanga omugenda obeera omubiri gwa Asiya. Embeera bweti bweri so far right now Kamwokya wano mu ghetto wetuli, era nga kitegerekeseko nti omukulu Bobi Wine abaddeko mu maka g'aba Asiya, aze n'akyalira ku Asiya ne family n'abalabako. Yeyo embeera eri wano eno, tugenda batubatuusaako embeera nga bweri wano ano live e Kamwokya. Thank you so much, keep locked in.